Mugecho chalero, abantu basabasajja basonza akawumbi, abantu basazeeko ekitebe kya poliisi, Zaake Talabiseko. Kikiru wa Buganda Charles Peter Mayiga kangudde ku ddoboozi kubikolwa ebizzeewo eby'okuwamba abantu n'okubatulugunya asabye bikomezebwe mbagirawo kubanga bitadde bannayuganda ku bunkenke abamu ne batuuka n'okutya okwekolera. Kamalabyonna wa Buganda abaddagalawo omwaka gw'oluwalo 2022 ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo n'ategeeza nti enkulaakulana y'abantu yaakweyongera nnyo mu Buganda ne Uganda yonna singa emitima gy'abantu giba tegyewanise. Mutambulira awo kabaka wali temuvanga wo towa baba limba era nsubira nti 2023 tabe mukiwamba bantu ebanange abantu batambula bagenda ku mwezi fetu abantu bateka mu drone fetu limu kuwamba bantu abasika chapati abakola chi abakusala enjala abakola chi bibakutika mu motoka babuzawo babakuba babajja mu enjala naye mukole ebintu bibiri mwekume nga muli balamu ekyokubiri temugwa musubi njagala kubeba zoruwa lwe muleserero obukadde 10-13 n'emitwalo 6-8 kabaka naina amaanyi. Katikkiro mu ngeri y'emu atendereza nnyo abantu b'omutanda wano mu Buganda, Uganda yonna n'ebweru waayo olw'okuwagira obwakabaka n'enteekateeka zaabwe kyokka n'alabula abalowooza nti kkooki si kitundu kya Buganda nti bano banoonyeza byabwe era banoone kuvvu. Mwe abali wano mwe munaagamba abakooki abalala nti nno babeere banywevu. Mwe abazze wano kabonera akalaga nti muli banywevu naye Omuganda agamba nti ekiri atabaala kye kiri n'asigadde eka tewali nnyo kibatiisa obanga kabaka yasobola okununula Obuganda bwonna awamu nti ate essaza lye kkooki. Ate teri yalabako kabaka ng'ali awo yeekapye wange ebica bimwereze ng'alwanirira Obuganda. Fefe bananyini Buganda tetusobola kubeera mu ebyo byakutula mu baana naye akusigula mu malinnya bw'ogwa kuyita kadduwa nnema ategedde ekyo akubire mukama engalo. Minister wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka oweekitiibwa Joseph Kawuki atendereza bannaddiini amasomero bannakatemba abagoba ba boda boda ab'obutale n'abagoba ba takisi abajjumbidde enkola ya lwalo lwange ekyongedde okutumbula obumu mu Bwakabaka. Ombaka achikira busujju kuli kikole gwange olukulu David Luchamusikalwanga n'ombaka omukyalo wa Michana Joyce Bagalantu atwa kulwaba nabya bufuzi bakukulumidde enkola y'ekiwamba bantu ezzeewo mu ggwanga lino ne basaba abavunaanyizibwa ku bikolwa ebyo beddeko. Omwami wa Ssaabasajja atwala busujju nga yaakiikiridde abaami b'amasaza bonna Kasujju Makajingo Kaberenge yanzizza nnyo Ssemunywa olw'okukwata ku baami b'amasaza n'abawa entambula ekibayambye nnyo okutambuza emirimu gyonna mu bwangu ddala. Kamalabyonna kati gugenda kuwera mwaka mulamba bukyanga Ssaabasajja Kabaka asima okuwa Kasujju emmotoka empya hali ya Kawundo hali ya kigambo akisalako busazi kigamba hali yapo era kati ebino gitambula bulungi mu bwangu abampisanga naye ngemba yisa kati tubaza basalizo kuva Mmengo tubaza ensirika ezituweebwa ng'obwa Kabaka tubaza Rotary Club ya Ntinda okutwenda endoka gizemiti lukaga lulamba era se twagisimba. Martin Kalule, w'ekibiina kya Buganda Cultural Development Association ekiri mu America Seattle, nga yakiikiridde atwala essaza lya Pacific Northwest mu America ku lw'omwami w'essaza eryo w'ekitiibwa Engineer Moses Mayanja Gai ku lw'omwami w'essaza eryo yeeyamye okutwala mu maaso enteekateeka ez'okuzimba enzizi mu masaza ga Buganda gonna 18 n'okutumbula ebyobulamu n'enteekateeka endala. Mujje mutwegatteko nga tugezaako okutuukiriza ensonga semasonga ey'okutaano ey'okubeera obumu. Omulamwa gwaffe gugenda kubeera ogw'okusoomoozebwa kw'ebbula ly'amazzi amayonjo mu Buganda n'okutema empenda ez'okugwenganga. Ensimbi za Uganda ezisobye mu kawumbi akalambaza zisondeddwa mu nkola eno ya luwalo lwange ey'omwaka okukomekerezebwa 2022 era essaza kya Ddondo lireese obukadde obusobye 12,000 kyaggwa obukadde 81 Bululi obukadde 3 Buddo obukadde 13 Buvuma obukadde 9 Singo obukadde 8 Bulemeezi obukadde 5-6 Seso obukadde 17 Busujju obukadde 19 Kabula obukadde 6 Busiro obukadde 9-7 Gombo bukadde 16 ate Mawogola bukadde 19 Mawokoteresa bukadde 8 Butambala bukadde 10 Bugerero bukadde 13 Kocho bukadde 10 Bwekulo bukadde 22
obukadde 20 songa ebine byenjawulo nabo bireso obukadde 16 amatendekero n'amasomero obukadde 5 amasaza agebweru wa Uganda galeso obukadde 95 amasaza agali ebweru wa Buganda Mulyankole Bugisu Bukedi n'abalala baleso obukadde 13 Akacho ka parliament akwasa empisa akanoonyereza ku neeyisa y'ombaka wa munisipaali y'emitana Francis Zaake Butebi kakonkomadde bwe kalinsa ombaka oyo n'atalinnyayo kigere wiki bbiri eziyise ombaka ono Zaake Butebi yasindikibwa mu kakiiko kano akwasa empisa omumyuka wa speaker Thomas Tayebwa oluvannyuma lw'ombaka oyo okugugubana agaana okugonderera ebiragiro bya speaker eyali amukomako obutayanjula nsonga z'abannansi abawambibwa n'abatamanyibwako mayitire Parliament bwetyo n'etakola kimala okuteeka gavumenti ku nninga ennyonnyola abantu abo gye bali akakiiko kano katudde olwaleero nga kakubirizibwa ssentebe wa Kabudu Katuntu era kalumiriza omubaka Zaake nti bakanze kumulindira nga buteerere nti yabuulirako kalaani w'akakiiko ako nti ali bweru wa ggwanga Katuntu asazeewo nti okunoonyereza kw'akakiiko kuno kuyimirizibwa okutuusa omwaka ogujja n'agamba nti akakiiko kagenda kuwandikira Speaker Anita Among okumwebuuzaako oba omubaka oyo yamusaba ng'agende bweru w'eggwanga n'ekiseera ky'agenda okukomawo nakyo kimanyibwe. Unfortunately, as of yesterday, my officers, chairperson, have not received any communication from the Honorable Zaake, even the clerk's office. So we don't know when he'll be back. It would have been courteous for him to tell us when he's exactly will be back. Then we can schedule a program if he wanted to participate in these proceedings. Wabula munamateeka omubaka Francis Zaake Butebi Salongi Erias Lukwago mubaka bwayisiza munamateeka Saasi Marvin eri bannamawulire alumiriza akakiiko kano nti okujja nga kalina ebigendererwa byake bikusike ng'agamba nti ebbaluwa eyawandiikibwa kalaani w'akakiiko ako ku lwa ssentebe Abudu Katuntu yayita Zaake okwennyonnyolako nga ebbaluwa emulagira okulabikako gye kali olunaku olw'enkyange nakusoma ensi 14 omwezi guno. Banamateeka b'omubaka Zaake beewuunyizza ate engeri akakiiko gye kasobola okulumiriza omubaka oyo nti akanyoomye. Akakiiko kamuwandikira ebbaluwa nga kamuyita abeewo yennyonnyoleko olw'okusatu nga 14 December. So si kituufu nti leero aganye okulabika kuba akakiiko ako kennyini kagamba aba ayagala ajja abeewo atuule observing ng'omuntu omulala yenna naye nga talina ky'agenda kwogera nekamulagira abeewo enkya ku lw'okusatu nga 14 December yennyonnyoleko olunaku lw'enkya terunnatuuka. Nabagereka Sylvia Najinda ategekedde abaana abataliko mwansiriza akabaga akasekukulu n'abawa ebintu ebikozesebwa mbulamu obwa bulijjo ng'abaana bano be balina endwadde ez'olukonvuba abalaba bintu ekitongole kya Hospice Africa Makindye basobole nabo okuyita bulungi mu nnaku enkulu. Mbiweereddwayo mubaddemu sukaali sabbuuni obuwunga n'ebirala ngattako omunnyo n'ebirala ebiyambisibwa mbulamu obwa bulijjo. Wabadde abiwaayo maama Nabagereka akunze bannayuganda bonna abalina obusobozi badduukirire abeetaavu nabo basobole okujaguza olunaku lw'amazaalibwa. Banange mbeebaza nnyo olw'okuba nga muzze wano olunaku lwa leero tusanyukira wamu n'abaana baffe nate olunaku luno twalowooza nti foundation tukola emirimu egikwata ku baana egy'enjawulo naye nga twagala nnyo nti Christmas tusobole okukolayo akabaga ne bekabeera katono katya ne tuyita abaana abato nga bano nabo ne bajja basobola ate okunyumirwa. Twebaza hospice kuba nti mutusembeza wano leero ne muteekateeka nate omukolo guno njagala nnyo okwebaza abatese tese. Juli Kamanyi okuva mu kitongole kya Nabagereka Development Foundation agambye nti buvunaanyizibwa buli muntu okudduukirira abaana abo abayita mu mbeera ey'okusoberwa. Joy Mirembe w'ekitongole kya Hospice Africa yeeyanzizza maama Nabagereka olw'omutima guno ogw'ekizadde gwazzaabalaga nga buli mwaka abasuula omukono. Abamu ku baana maama Nabagereka bawadde ebintu bino essanyu babadde na lya mwoki wa gonja. Mama Nabagere atukoledde ebintu bingi byesitayinza kumalayo byonna abadde nekino ekitongole okumala emyaka n'emyaka. Nze nali mulaba active naye nga simulaba nkonga y'omuntu naye nga muli njagala nfuna olunaku mwebaze nga muli maaso nga mulabako era batwadde ebirabo nga sabbuuni sukaali obuseera apo n'ebirala bingi.
okumanya obuvuno obuddo obw'eddemberyo. Tonyigirizibwa. Dembelyo ery'obwebange. Dembelyo akutuusibwako. Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mfazo nezifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawachaiwe dekende. Naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Musango kusumbuwa omupangisa nga munnamateeka Magira Nikazibwe bw'annyonnyola. Omupangisa w'ekizimbe kyonna ekisulwamu gamba ng'amaka alina eddembe lye okubeera mu nnyumba ye nga tataataaganyizibwa mu nnannyini kizimbe, era singa nannyini kizimbe amala gayingirira buyingirizi mupangisa oyo nga tamaze kumulaalika n'ajja mu nnyumba eyo n'atandika okwekebejja kiri mu nju, oyo mupangisa wa ddembe okuwawaabira nannyini kizimbe ekyo. Ekereziya Katolika mu ssaza ekkulu ery'e Kampala erimu kutyoola obulumbaganyi obugenda mu maaso nga bukolebwa ku bakuumaddembe n'okusingira ddala poliisi nga egamba kitadde eggwanga lyonna ku bunkenke. Bw'abadde awa obubaka bw'amazaalibwa ga Yesu Kristo, Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala kitaffe Paul Mwogerere agambye nti bannayuganda we lutuukidde leero nga bali mu kutya okutagambika. Ekigambo ky'obunkenke okuba poliisi byaliwo edda ne kati bwe bwa nga bizzeemu gavumenti erina okukitunulira n'obwegendereza n'okubaako kyekikola kulaba nga abantu tebaddamu kweraikira mu ngeri eyo. Kuba byaliwo mu biseera biyise era nebireeta omutawaana munene nnyo ati kati gavumenti erina okulaga nti nno esobola okukuuma abantu bannayuganda n'ebyabwe ali naddala ebikolobero bakola kubakuuma eddembe poliisi bambateekebwa kukuuma abantu baffe ati gwe n'ova eri n'ojja ate ogatta. Ssaabasumba era agambye nti ekereziya efunye okusoomoozebwa okw'amaanyi omwaka guno olw'endwadde katire ezirumbye eggwanga omuli ekirwadde kya COVID-19, Ebola n'endwadde endala, okugattako ekirwadde eky'obulyake n'obulabbayi ebyongedde okwefuga eggwanga lino. Kwe kusaba abantu bonna abakkiriza bawanjagire omutonzi eggwanga livuunuka ebizibu ebyo mu mazaalibwa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity. Amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla, wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu. Gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Empaka z'ensi yonna ez'omupiira ogw'ebigere ziddamu okuzannyibwa ekiro kino ku ssaawa nnya n'omupiira gumu ku mutendero gwa semifinals, nga Argentina egenda kuzuzumba ne Croatia. Argentina erwana kuwangula mpaka zino omulundi ogw'okusatu, yasobola kuziwangula mu 1978 ne mu 1986. Croatia erwana kuwangula mpaka zino omulundi gwayo gunaaba gusookedde ddala, kyokka yatuuka ku luzannya olwakamalirizo mu mpaka ezaasembayo mu 2018 Russia, Bufalansa n'egitwalako ekikopo. Semifinals, mpira omulala ogenda okusanyibwa guli wakati wa Bufalansa ne Morocco, na gugenda kusanyibwa nkya ku lwakusatu, olwo nno finalo ebeereyo ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 18. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati, liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya, ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka, we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Obudde bugayegaye mu nsi Brazil, abawagizi ba President Jair Bolsonaro anaatera okunyuka, kyokka nga tayagala kuva mu ntebe, bwe balumbye ekitebe kya poliisi mu kibuga ekikulu Brasilia ne beekalakaasa nga baagala okuwamba munnaabwe yaggaliddwa. Jose Acacio Severe Javante, omuwagizi lukulwe owa President Jair Bolsonaro era nga aludde nnyo mu by'obufuzi bya Brazil, yakwatiddwa n'aggulwako gw'okuma mu bantu omuliro nti balemese emikolo egijja egy'okutuuza Pulezidenti omulonde Lula Inacio da Silva. Kooti bw'etyo yalagidde omukulu we bamusibe y'ennaku 10 olw'ebigambo bye bitassa kitiibwa mu nfuga ey'amateeka, kyokka abawagizi beesuddemu julume ne bazinda ekitebe kya poliisi ne beekalakaasizaawo, era poliisi ebakubyemu omukka ogubalagana n'amasasi ag'ebipiira okubagumbulula. Ebiro bino Brazil eri ku bunkenke bw'otulaba nga Pulezidenti abaddeko omusajja n'antabw'ekibeera Jair Bolsonaro baamumegga mu kalulu, Lula Inacio da Silva yakawuuta buva, kyokka abawagizi ba Bolsonaro baagaana okukkiriza nti omuntu waabwe baamusinze ensumika
Chokera ne Bolsonaro tafanga ya domlundi ogumu okukiriza nti bamusinga. Okuvola bagizi ba Bolsonaro bali ku ngudo beka lakasa, batu kano kucha moto kano kugale ngudo ngomuntu wabu asilise. Ye Lula da Silva alinze kulaizi wange na kusomwezi rumu omwezi ogwa Gatonya ne basajja ba Bolsonaro omukolo bagala kugwechi kamu. Panafe, nge maulile chilo cha lero, tugenze muntanda.